ekyeye kisusse kyekisinze otulemesa okubeera n'ebitooke, kubanga newankubadde ng'ebitooke tobiyisizza naye ng'amazzi weegali, ebitooke bisobola okukola ki? Okubeerawo. Oba ettaka lyakaddiwa naawe situkola ki? Tukitegeera. Abalimi mu disitulikiti y'e Masaka bazze banokulayo ensonga eziviiriddeko ebitooke okwa buli ekitundu kyabwe, ekimu ku ebyo omuli ebiwuka ssaako n'enkyukakyuka y'obudde. Wadde ekitundu eky'Embalala kimanyiddwa nnyo mu kulunda ente, kati ekitime ky'amatooke nakyo bakyettanira bya nsusu. Twasisinkanye Moses Mwebaze, ono abeera kasaali mugomba endi wa Kiro mu disitulikiti y'e Mbarara, ono okulima amatooke kye kimu ku mirimu gy'akola. Mwebaze eyali omusomesa omutendeke ku ssomero erimu mu Kampala emyaka 3 egiyise yasalawo okuyingira obulimi. Kubanga amatooke gano gafuna lwa nsonga, oteekwa kubeera ne sente za buli mwezi ng'omukozi wa gavumenti. Nga batuze tubalaga abalimu bitundu by'eggwanga bazze banokola ettaka erikaddiye ng'ekimu ku bibalemesezza okufuna mu by'obulimi, nga kuno kugatta ensonga endala zitwogeddeko waggulu. Abantu balemeddwa ebitooke lwa nsonga, tebabeera ku faamu zaabwe. They are farmers by correspondence or telephone farmers. Teba checking abunanka buli weekend. Nga balinamu abakozi kubanga n'omukozi akwagala nnyo kwegamba n'obeera naye ne mukolamu embi. Mwebaze nabwe kityo annyonnyola abalimi mu kitundu kino kye basobodde okukola okuvuunuka ebizibu bino. I have got 3 T's. Teamwork, toiro and tolerance. Teamwork ayina ttiimu y'abantu wano be nkola nabo. Toiro kwe kukola ennyo. Tolerance kwe kugumiikiriza embeera y'obudde oba famine catastrophes. Ndabi nebiuka, ngabi banana wilt, era oteekwa kuguma. Onagamba nti ekyabavubuka okudduka mu byalo ne beeyuna ebibuga nayo kikoze kinene. Kati mu byalo wasigeddemu abakadde abawezi emyaka 6 n'emisobyo oba 5. Mwebaze agamba nti kimufudde ow'enjawulo kukubanga alunda ente mwajja obusaamu akola biogas ssaako n'ebigimusa ebimuyambyeko okukuma ettaka nga gimu. Kubanga ninawo bayirosirale eva mu bayirogas. Kubanga bayirogas bw'ogifumbisa ekola bibiri, oyinza okutta ennyonyi bbiri n'ejjinja limu. Oyinza okufumbisa bayirogas ne bayirosirale negenda mu lusuku oba mu nnimiro yonna. Ate n'okuteekamu management, kubanga nteekamu amaanyi mangi. Lwaki oteeka enviiri, lwaki omuviiri z'oteeka mu kanta mu nnimiro toteekamu manyuwa? Kuno Mwebaze kwagatta okulabirira olusuku lw'obutakoowa, ekintu kyagamba nti abalimi abasinga kye basuulirira. Management n'obwagazi, kubanga obwagazi ffe waffe bw'otuuka mu mbaga bagamba ntokola ki, nti nze siina mulimu. Gwe otalina mulimu afuna miliyoni 4, oyina omulimu naye togumanyi. Mwebaze akkaatiriza nti amaanyi omulimu gateeka mu kulabirira olusuku nga lusimba kikola kinene nnyo mu kusobozesa omulimi okufuna amatooke agegasa. Naye bw'oba oyina enankani 3 n'oziriisa bulungi, obeera mu sisitimu ate ng'olina amatooke amanene bulijjo bakweyuna abaguzi. Ku bitooke ebizibu ebivumbulwa abakugwe kawanda, Mwebaze agamba nti Mbarara abalimi bakyabyesambye. Naye mu butonde bwaffe market teriiwo y'amaanyi, naye ebyo abantu tebabyeyuna nnyo kubanga tebiwooma. Wabula ekintu kyakkaanya ne balimi banne betuze tulaga kisha gavumenti okubayambako okukyusa ebyobulimi nga bakosa obukugu ssaako n'okuteekawo enkola y'okufukirira ebirime. Climate change yeetaaga irrigation. Amazzi tugayina, tuyina enzizi nyingi wano, tuyina rivers naye tuziraba bulabi. Ku ky'okugattako omutindo ku matooke n'ebirime ebirala, Mwebaze agamba nti kyakuyamba nnyo abalimi okufuna mu ntuuyo zaabwe. Factory yaffe ey'amatooke ng'Embarara yanteddemu amaanyi kwegamba n'ekola netufuna added value, kubanga tugirinze era ne papa yali yajja naye kino ekyuma tekinakola. Twalinda papa najja naye kino ekyuma tekinakola. Wabula ono alina okutya asinga embeera egenda nga bw'eri, eggwanga lyolekedde akati abagako ebikwatagana n'emmere. N'olwekyo bwe tuba nga tekoze plan for modernization of agriculture bibeera kubeera bizibu mu nnaku ez'omu maaso mu by'emmere. Wiki ejja tugenda kutunulira ebika by'amatooke ebipya abakugu mu kitundu kino bye bagamba nti byagumira endwadde ssaako n'enkyukakyuka y'obudde. Ivan Kimu Kigozi, NTV Akawungeezi.